amachia malunji basebo ne banyabo mwenaba cheku mide ku ProJourn Media muyongile yo maso nok subscribing na fe tubaweleze buli sawa buli dakika hey chadachi President Museveni yavudde mu mwasi nakakaso ku watu ka kwebomu eno nga yebadde wo lunaku lweggulo mu kimu ku bifo ebisanyukirwamu mu kitundu kye Kamamboga. Okusinziira ku mwami Museveni ategeezezza nti abantu basatu kiteeberezebwa nti bazze mu kifo kino. Bwe batyo ne basuulawo obuveera obwaviiriddeko bomu okubaluka. President Museveni era ategeezezza nti omuntu omu yakakasiddwa nti afudde. Ng'abalala bataano bo badduseddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Naye abaaye ebigambo bya mwami Museveni bila bisenga bikutana n'ebyabo ababaddewo mu kaseera nga batujju bano bagenda mu maaso. Kino kitalo bo abalabyeko n'agaabwe bakakasizza nti abantu bana ezaabwe zawunzikiddwa dda era nga bo abalala bataano basimbyeyo ekitooke nga baneela badduseddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Awo nno mwami Museveni wasinzidde n'asaba abantu nategeeza nga poliisi wamu n'ebitongole ebikuumaddembe nti bibakanye n'okunoonyereza